tusangibwa kulwe Masaka butuke Matanga kumusinji gwoba kabaka kwe batusimba okutya Mukama tumanye nti kyekisinga line up omufalise ebikozesebwa omwana w'okusomero gyabisanga gyabisanga amazina amasanyalaze wane waffe byonga twabigonza. We are heading towards Mombasa for a tour. Tusangibwa kulwe Masaka butuke Matanga umusinji primary 7 omzaje twala yo mwana omwana alimye kunyonyi ye era sangene kubalu hawaisi omufalise omanyi muko ku Luganda katona eh amanyego bwa masina masanyaze wane wote byonga twabigonza And the head boy, okay, you need your colleagues, head boy first, and head girl will come in front of your colleagues, your girls, and head boy come in front of your colleagues, your boys, eh? Now we are heading, girls this side and boys the other side. Girls this side and boys the other side. Jabisanga amazina amasanyalaze wane waffe byonga twabigonza twabigonza ebisale by'essomero bijja mu nsawoyo weleeta omwana wo oddeko sirike bikye kimbejja nakirangira bwe tutyo bwe tuyisa omwana wo tulabirira omwana wo tajulirira waka buyonjo n'empisa okusoma first class ssomero lya primary boarding your car. We are the ambassadors. Tusangibwa kulwe Masaka butuke Matanga kumusinji gwoba kulambula tusimba okutya Mukama tumanye nti kyekisinga. We are the ambassadors teriya tusimba omufalise ebikozesebwa omwana w'okusomero gyabisanga gyabisanga amazina amasanyalaze wane waffe byonga twabigonza twabigonza ebisale by'essomero bijja mu nsawoyo weleeta omwana wo oddeko sirike bikye kimbejja nakirangira bwe tutyo bwe tuyisa omwana wo tulabirira omwana wo tajulirira waka buyonjo n'empisa okusoma first class ssomero lya primary boarding your car Hillview primary we are the ambassadors. Tusangibwa kulwe Masaka butuke Matanga kumusinji gwoba kabaka kwe batusumba okutya Mukama tumanye nti kyekisinga. We are the ambassadors teriya tusinga omufalise ebikozesebwa omwana w'okusomero gyabisanga gyabisanga amazina amasanyalaze wane waffe byonga twabigonza twabigonza ebisale by'essomero bijja mu nsawoyo weleeta omwana wo oddeko sirike bikye kimbejja nakirangira bwe tutyo bwe tuyisa omwana wo tulabirira omwana wo tajulirira waka buyonjo n'empisa okusoma first class ssomero lya primary boarding your car Hillview primary we are the ambassadors.